Assalamu alaikum. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam we yali ayogera ku myoyo gino yagamba nti ma ta'arafa minha talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Mu myoyo mubamu ejikwatagana nejagana nejiwangala bulungi ate ejiba jitakwataganye jawukanira ddala. Kale bwe muba mukwataganye mulongoose wakati wammwe era mukwatagane bulungi, naye bwe muba mwawukanye era mwawukane bulungi. Agamba okwawukana kwammwe kuberemu era okulongoosa. Oba olina ebyama tobyogera, egyoli eyo tomwogerako bubi, tomugeya.